Abasuubuzi babadde babeera selfish, very selfish. As long as be byabwe bitambula babadde tebafaayo. Kati wallahi Mungu abanyizeemu ati nabo bawulira obulumi omutembeeyi bwe tuba tumwogerako bo bayitako ne bagamba nalebo ababooda abo goboogerera. Kakati nammwe kiri eri mmwe kati paka olutu bwe munaatuusa ekiseera ne mumanya nti buli bwe tuba twogera ku budget wano n'emisolo bibakwatako. Kati amuhape mukireese mu kiseera ekituufu bwe twogerera ku misolo, bwe twogerera ku kugiisa ne ku kugiwooza. So mboozaayoza nze siina kirala, mugumireemu omwo naye simanyi timuyina amaanyi amangi. Nsaba Allah abawe obugumiikiriza naye simanyi kunga bwe mbamanyi abasinga nti kinaawanvu ennaku omusanvu bwe munaazimalako nja kweyongera okuguma namu wiiki ennamba. Nsaba nnyo Allah abasaasire ne zino ze mukozeeko zikyalyoke naye nsaba nnyo Mungu abasaasire kuba kye boogera ky'amazima. N'omukyajinga vaati ng'ayingiza ekintu vaati n'amukwata n'amuteeka ku muntu omulala agula ate n'omugamba mpa ne risiiti y'omulala n'ey'omulala. That's disruption in business. So URA yeddeko nga naffe bwe tukole eno tax bills mwebale nnyo mwebalidde. Okusookera ddala yenze Kirumira Hassan mbaka akikirira Katika South mu Parliament. Eggwanga lirina okutegeera nti liyimirirawo ku busuubuzi era buli kimu kye mulaba gavumenti kyekola ekikola ku lw'omusolo gwe bajja ku basuubuzi abo. Nti olunaku lumu lwokka ng'olwaleero okuba nti baggaddewo bizinesi zaabwe gavumenti efiiriddwa a lot of money in taxes. Ako nno kabonero kamala bumazi Omunnayuganda okutegeera nti kibi nnyo gavumenti obutakkaanya n'abasuubuzi ku nsonga entonotono. Ensi zonna zikola lwakuba nti zisolooza omusolo. Naye ate waliwo n'ensi ezigwa ne bagamba nti eri gavumenti yagwa lwa kusolooza musolo mungi ku bantu ba ku basuubuzi. So awo tulina okufunira balance. Ne tukitegeera nti bano abasuubuzi be bayimirizaawo eggwanga era nga n'omusolo gwe tubateekako gwe musolo gusaanidde. Nti nabo basobola okubeera nga basigalawo ne bayimirizaawo bizinesi zaabwe ate n'eggwanga nesobola okubeera nga likufunamuko ku musolo. Naye tulowooza nti tugenda bateekako omusolo ogutabasobosa na kubeera nga basasula renti yaabwe nabo okubaawo. Kyo kitegeeza nti tuli very unfair era ensonga lwaki ffe ng'abaka Parliament twasazeewo okuyimirira n'abasuubuzi ku nsonga eno ey'omusolo nti bwe guba musolo ffenna tukkiriza nti gulina okubeerawo naye gulina okubeera nga gusaanidde. Olwo nno tubeere nga tutambuza ekonome yaffe n'eggwanga yaffe okubeera nga ligenda maaso. Poliisi ate yo poliisi eri buli wamu naye egamba ye eriwo bba wa bukuumi. Eno gavumenti eri mu buyinza ffenna tukimanyi nti nkola yaabwe buli bwe bawulira nti waliwo okwekalakaasa bo balowooza nti okwekalakaasa okwo kugenda kubeera kulina kuba kwa tear gas era ensonga lwaki bamusembeza kumpi. Naye abasuubuzi babalaze nti bali very mature era olabira ddala nga egundi yaabwe gye bakola protest yaabwe gye bakola protest ya mirembe bo bakedde bukezi ku makya ne baggalawo maduuka gaabwe tebanava nayo kujjako ku street nno munnange. Naye olw'okuba nti gavumenti batiitizi nnyo bo ebimotoka byabwe byazzedde era mubirabo buli wamu ne tear gas bali ready okuba abantu tear gas. Naye ndowooza banoonya bye bakuba tear gas tebabalabako. Awo nno tulina okutegeera nti abasuubuzi ate bo bagezi ddala. So tulina kukola ku nsonga zaabwe eggwanga lyaffe litambule ligende mu maaso n'ekonomi yaffe. My name is Kirumira Hassan, a member of Parliament representing Katika South and Luwero district. Of course, today we are finding ourselves in a very big predicament where government is at war with the taxpayers, specifically the business community. Very unfortunate because we all know government survives on taxpayers' money. And the biggest payer of taxes is definitely the business community. Them closing business today, it has made government lose a lot of money in terms of taxation. So I think that should be a lesson for us to know that we have to work in harmony with the people that we lead. If they wake up one morning and say we are not opening shops, it's losses and losses for our government.
And that's why, as members of parliament, we are standing together with the business community to fight regressive taxes, taxes that are not going to make their business to grow. We know very well that some people are enjoying tax holidays. We've seen foreign investors coming here and being given tax holidays. They do not pay taxes for a long period of time. So our own business people are struggling to grow up in their businesses. Then we see exorbitant taxes being put against them. I mean, really? So as government, we need to wake up and do what is just for the business community. And that's why we are standing with the business community to make sure that better taxes are given to them. Because we know government survives on taxpayers' money. But again, we have also seen governments that collapse because of poor handling of the taxpayers, especially the business community. If they decide to close their shops completely and permanently, I can tell you this government cannot survive. So it's a wake-up call for our government to do what is right. Police. And then the other issue, we have seen government deploying army personnel, military, artillery in each and every corner of Kampala. Probably they're expecting the business community to riot on the streets, and they have been disappointed. As we speak now, they are looking for people to tear gas or maybe to beat. No one is there. And that should teach them a lesson that we are not mandated to do that, especially when people feel aggrieved. We just need to come in peace and talk to them. You do not have to bring your tear gas, your military artillery, more like you scaring them. No, because if I close my shop, you cannot come and force me to open my shop. And it's clear, crystal clear. So as government, we just have to do what is right. And of course, as legislators, we're ensuring that government does the right thing and making sure that taxes, affordable taxes, are given to the business community. Not taxes that are going to make them lose or close their businesses. If they close shop, then it means government is also going to close down. Abasuubuzi babadde babeera selfish, very selfish. As long as ebyabwe bitambula babadde tebafaayo. Kati wallahi Mungu abanyizeemu ati nabo bawulira obulumi omutembeeyi bwe tuba tumwogerako bo bayitako ne bagamba nalebo ababooda abo gwobogerera. Kakati nammwe kiri eri mmwe. Kati paka olutu bwe munaatuusa ekiseera ne mumanya nti buli bwe tuba twogera ku budget wano n'emisolo bibakwatako. Kati amuhappe mukireese mu kiseera ekituufu. Bwe twogerera ku misolo, bwe twogerera ku kugiisa ne ku kugiwooza. So mboozaayoza nze siina kirala. Mugumireemu omwo naye simanyi timuyina amaanyi amangi. Nsaba Allah abawe obugumiikiriza naye simanyi kunga bwe mbamanyi abasinga nti kinaawanvu ennaku omusanvu bwe munaazimalako nja kweyongera okuguma nammwe wiiki ennamba. Nsaba nnyo Allah abasaasire ne zino ze mukozeeko zikyalyoke naye nsaba nnyo Mungu abasaasire kuba kye boogera ky'amazima. N'omukyajinga vaati ng'ayingiza ekintu vaati n'amukwata n'amuteeka ku muntu omulala agula ate n'omugamba ne risiiti y'omulala n'ey'omulala. Just disruption in business. So URA yeddeko nga naffe bwe tukole eno tax bills. Mwebale nnyo mwebalire.